Nga gwe wayita kwegyo emyaka gye batatemudde mwana ono, maama wo n'akulera bulungi, saba Katonda n'akuyamba n'otuuka w'oli. Kati olamula, tunula mu kamera bulungi nnyo. Buno obubaka obuweereza jaaji, naye yayitako mu mbeera abaana bano bwe bafiiridde. Wonna teri gwabuukawo. Buli omu yayitawo. Teri yabuuka, teri yatuuka mu P1. Tebakulimba, amafena twayita mu baby class, top, middle, ne mutani wange byalimu n'omulala n'omulala. Tubeere fair. Nga tusala omusango. Tubeere fair. Ate bannange, bukyanga nze embeera mu Uganda, eggwanga lyange terisanyukangako ku musango gwonna. Ako kogere nga okaggumiza, ki kyotegeeza? Eh, buli njogera mazima wano. Bukyanga mbeera mu Uganda, tetufunangayo musango gutusanyusa. Tolabangayo omusango gusaliddwa n'obeera satisfied, nogaa guno gusaliddwa bulungi? I'm making I'm 38, I'm 39, I'm making 39, I'm 38. Nkiza n'okuba nze nsomera amateeka, kyova olaba nkugambye ekyo ekintu. Nze ndi munnamateeka, ye tisinaba kubeera Graduate. Graduate. But you're a student of law. Yes, of course. I know Tewali laws. musango gwali gusaliddwa n'ogamba nti guno ndi musanyufu n'ensala yaagwo? Omuntu asobola okugenda n'awawaabira, nsonyiwemu, okimanyi omuntu asobola okugenda n'awawaabira omupangisa? Nkuwa example. Omuntu asobola okugenda n'awawaabira omupangisa, landlord asobola omupangisa gwamaze naye emyaka 12 ng'amuwa miliyoni 1.5, 1.5 omwezi. Omwezi. Kati naaba nga amubanja emyezi 6, omulamuzi n'agenda landlord n'agenda waabira omuki? Nagenda nalopa omupangisa nti mubanja, yaganye okusasula sente z'enju yange. Ne bamugamba, omaze naye ebbanga ki? Ndi myaka 2 n'ekitundu. Ah, myaka 12, nti myaka 12. Omubanja bbanga ki? Mbu myezi 6. Omulamuzi n'agusala atya? Waliwo ebintu bye mba njagala. Omulamuzi Kyova olaba n'agusala mba atya? njagala ngenda ensomere eddala amateeka, mbuulire eddala landlord, mbuulire ne N'omupangisa. Omupangisa. Okimanyi omupangisa alina waatuuka nga Singa gw'obadde omulamuzi, ogwo omusango oba ogenda kugusala otya? Ninako katono. Okimanyi omulamuzi wasukira mu myaka 5, aba boss wo. Omupangisa? Eh. Omupangisa kasita abeera ku njuzi okusukka emyaka 5? Eh, aba boss. Nedda, ekyo tetukiwuliranga. Mbuuza lwaki? Lwaki? Oteesa, muba mukyawandika lisiti. Aha, muba mumanyi nesasula gye mwesasulamu. Webale nnyo. Biba Oyo byakukkiriziganya. Ah, ah, muba mwafuuka dda abooluki. Abooluganda. Nga mwogera bwogezi, mugamba, "Alo kabako, eh, mbadde nina manja emyezi 2." Ekyo ng'ozimuwa emiliyoni zemeka? Nti leero ngenda kulwawo ko kuwa, naye nja kuwa nga 10. Emyezi 4 n'omusimba 4.5. Eh? Muba mwatuuka ku ki? Ku nzikirizi, muba Era mwatuuka dda ku nze nkolagana nga nze ey'omukwano. Nze nga nze, etteeka nga bwe ndimanyi newe biwandiikibwa, omanyi ngendya nnyo mu mateeka, etteeka ligamba, okimanyi oyo aweebwa emyezi 6 ku myaka 5. Emyezi 6 nga tasasudde? Nga bw'anoonya ssente. Eh. Bwe zibula, bwe zikola ki? Bwe zimubula. Agenda. Nga takuwadde yadde n'ekikumi. Agenda. Mbuuza lwaki? Lwaki? Nkugamba emyaka emeka? 5. Myaka 5. Nze sigambye 12. Emyaka Ŋŋambye 5. Emyaka 5, singa omupangisa abeera ku njuzi, Eh. aba afuuse boss. Aba afuuse boss. Tokyamugobaganya nga mupangisa. Tubalemu omwaka sente zaba akuwadde. Eh, bw'aba asasula kakadde kakadde buli Kamu mwaka. kitundu. Kamu kitundu buli mwaka. Buli mwaka. Omwaka gyeze miliyoni 10.5. Miliyoni 10. Kale miliyoni 10 Ah, ah, n'ekisoba. 10.5. 15. 15. Eh, kumi Kati na miliyoni ttaano. 15, Emyezi 10 gyokka. Eh, ah, emyezi 10 gyobaze, dyongerako nawali endala otegere embuno. Kati Miliyoni egira 18. Kaha miliyoni 18, eh, times Times 5. 5, aba ali mu sente empitirivu zakuwadde. Kati ogenda kuva mu nyumba ye anyiige. Esente ziba mpitirivu. Gwe ate tosobola zicalculate nga bwodda wali nozicalculate nga zewakamu. Omanyi kyokola, eh? Oyinza okukowa bizinesi. Oyinza olaba nga akolerera ye. Akolerera ye. Ng'oluusi ne business capital bw'omutulatulamu gw'oyina Eh. taweza sente ezo. Mu bufunze, okimanyi omusango wano mu Uganda gunyiga ayinamu. Ki kyotegeeza, gunyiga ayinamu oba atayinaamu? Gunyiganyigamu ayinamu. Bw'oba mune sente nti gwe gwe banyigiriza. Tugende mpola. Wano ani afiirwa? Wano afiirwa ye muzadde. No. Ye Tusokere ku nnyini ssomero. Nyini ssomero ayinza okufiirwamu kubanga baaligadde olw'akaseera. No, tagenda ku ye afiirwa, of course. Because terikyalwaninga. Afiirwa okuva ku linnya lye. Gano amasomero gazimbibwa ku mutindo ogw'eddiini ogwagalwa. Wowulira abazadde engeri gye babeera, abasomesa bano edda bwe basabanga abazadde nga gyamune munange twakoze wali essomero munaye, waliwo neddiini munange, kwegamba nga bakulambulira sector yonna we bayagala omuzaddewo. Kyekitukozesa bamu nagamba first choice yo giwaawa. Gwe nolonda essomero lyoyagala. Noyita taatawo nomugamba, kale sinagaana eno gyetugendayo, naye wali nze nina ebyange byenjagala. Na first choice zange. Yeah, mu ssomero lyo watadde first choice, nina ebyange byenjagala, waliyo eddiini, waliyo kino. Gyeri waliwo ebintu emu key factors. Key factors. Waliyo sports. Waliyo sports, naye ngaekisikira ddala abantu bagala nnyo eddiini. Baagala nnyo eddiini. Kuba eddiini, you are creating a friendship with God, omwana abe nga alimu okutya mu bulamu bw'ensi eno. Noga nti alina sente asinga onyigirizibwa. Eh, kati otunula nti badde ngenda kuddiramu olwaliro, bwe otunulira essomero lino lyonna, liyinza okuba likuumwa abasirikale nga babiri. Mu budde obwa bulijjo obutali kati obw'embeera eriwo. Eh, naye mbwa security bali abasirikale abatabalika. Tosobola nababala abaliwo okuviira ddala ku kkuba eri. Webale nnyo. Buli wamu waliwo. Who funds that? Government. Under who? Because this is meant by here, guno omukolo guli wano. Government under the judicial, under the judiciary bavunanyizibwa ku kino, enteekateeka Under the zonna zonna judiciary. ezigenda mu maaso. Naye nga bali waani? Kyembuuzaamu, nkuddireyo nti yafiirwa. Wannannyini ssomero. Yafiirwa. Banaye, tucalculatinga ennyini essomero n'abazadde. Tuli mu biseera ebizibu nga abaana basoma nnyo curriculum, agisoma okutuuka second term baba bamaze syllabus. Kitegeeza P7 otuuka owedde byobadde ng'osoma okuva emabega wabikola dda. Babikolamu. Kati waliwo abali ewaka abatudde abatasoma. Babikolamu P6. Nina muwala wange yaŋŋamba, "Daddy, sobola kyusa ssomero kuba ffe twamazeeyo, kati bwenkyusa eri bakatandika eyo syllabus." Njatuuka nga siinayo results, nzirese eri gye nvudde. Oba okitegeera, kati omuntu asinga okufiirwa wano, bannange, tubale nnyo omwami ono nyina essomero eno aweeredde abaana, abasajja abakulu, abazeeyi, abantu bali kuno ku kyalo, abantu abamu balina mu mateeka. Nze ntunuddeawo mu maaso nga waliwo abamateeka abasomera wano. Eh? So tucalculatinga ennyo abantu abo mu kitundu ne butambula kati nekitundu kyonna kyonna nobuuza ensonga kwoyo omwami. Omanyi buli muntu abako ebibi n'ebirungi. Naye aisweya otambula ku kyalo kino, nze saasomerawo, kugambye owewange Eddumuna nasanyuka nnyo nga yasomera wano, era kirabika Ne balamu bo. Manyi ekiriwo nga nze manyi ne gwe nina ewaki ewaka. Omanyi? Manyi, oba okitegedde? Eh. Naye era mugambye ŋŋenda ku lulwo. Twafuuka oki? Muli omu. Ye alibadde ajja wano. Ate alina obyekwasaganyibwa. Naye ate nze musajja, I had to come here. Era mbadde wano ku simu nga gwenjogera naye nga mugamba come become, nga alina byayombayombako, anyigira alina ensonga zana nga kati oyo abalamuzi babuuza batya ebyo ebibuuzo ku masomero, bakwate kasajja bakagalire. Kwegamba people are out there. Obadde musanyufu ebibuuzo ebibuuzibwa ku pano okwo? Ah, ah, nze siri musanyufu. Mbuuza lwaki. Lwaki? Omuntu yali ajja wano okutta abantu, eh? Abaana, eh? Abaana abasukka mu omu. Abaana bana. Abaana bana. Puladi mulimu okuteekawo, temulimu ate kwefu butateekawo nnyo. Amateeka galina olaga obwenkanya. Mwana mulaga obwenkanya. Broad day, bino byaliwo misana. Kale ebyabakivumbi tubimanyi nti byakiro, nti kale byabufuzi, munnange wano toyogera naye kati hu Bino tebiriimu politics yenna. Naye mwali kati. Politics ate ayingiridde muwa? That is politics, that is political, that is political. Buli wowulira ekintu nga waliwo abantu abanyigirizibwa. Omanyi abantu tebamanyi what is politics in life. What is politics? What is politics, abantu bakimanyi? Kyeki? Kankigambe kati nga gwe twogedde mu Luganda, kankwanguyirize mu bulungi. Omanyi sukaali ebamutunda? Sukaali kakira. Kiro omanyi bagitunda? Ebadde ku 3600 oba 36. Kati empakingi nze gyengula mu supermarket njigula siringi 4500. Eyo empakingi. Mbadde mumaka, mbadde n'amaka gange emyaka 12, manyi sukaali gye yava. Ozze omugula emyaka 10 kati. That is politics. Nga obutayimiriza nga buli lunaku. Manyi omuti gwa sabbuuni sereze gugula. Buli lunaku ngenda nengugula wali 75. Manyi gye gwasookera ku 2 ng'era bagutemamu wakati 1,000 1,000. Gwamu 1,000 1,000. Kale ekitole kya nusu lukumi. Olwaleero Hafu y'ekitole. Olwaleero Ekitole ekitole kya 18. Kikolo kya 18. Era tutegedde politics. Ntegedde awo. Essomero lino abaana nga basoma babanga balina ba donors ababawa obuyambi, era ababakwasaganyizako. Omukulu tasobola nga tatawaanya baana. What I've heard, nga tatawaanya baki? Tatawanya baana. Bazadde abalese, naye kati abasabayo olw'ensonga nti embeera ekyuse, That alina is okuliisa abaana. political. N'asasulayo 60, naye ayagala standard akole ki? Azimbewo ku bizimbe, akyuseemu. Bizimbe, aleme kubanga alita naye alinda donor. Omusango guno gwandikwatiddwa gutya? Omusango guno gwalikwatiddwa straight away. Bandi bali tebadda na bwiro byakukozesa musajja, bandimutwaliddewo mu kkomera. Bino tobuuza mbu oba oyagala footage, oyagala ki. Bazzeemu. Wano era njagala ngende mpulize. Wano tebalina nakubuuza. Kyakubiri, ki kyetusobola okulabirako omuntu ali eyo mu kyalo? Okimanyi bino ebintu byetulaba wano byennyini nnyini bigwawo eruweero, oli n'atematema mukazi we n'abaana 3. Bize bibeerawo emirundi mingi, bagaba abaana basse kitaabwe. Tubeera attentive bannaye, tukkirize tugaane, bino bigwawo buli kaseera, naye mbadde mbasaba kibe straight. Lwaki ebuddo lyo ekkooti teyatuula? Assalamu alaikum warahmatullahi.